naye basi enyuma nga buli musiba ajeegomba yonna lwe bakutwala mu kooti nga batwala Jamiru Mukulu. Buli musiba yeegomba eggundi eyo. Olunaku lwe bakutwala mu kooti nga Jamiru Mukulu lwatambula buli musiba alumpozi. Jamiru Mukulu ye musiba akyasinza ottibwa mu Uganda yonna era ye muntu asinga ottibwa mu Uganda yonna. Buli musiba bayagala atuleko mu baasi eyo. Ne weetambula mu luguudo anti Jamiru Mukulu tayimirira. Jamiru Mukulu tayimirira ate bwe baba bamututte mu kooti be batwaliddeko mwena mulina oliyo omuceere piraawo n'ennyama yalagira agamba byagenda kulya piraawo n'ennyama. Jamiru Mukulu abava ebizira tayimirira ekkubo baba baaligogodde ku makya. Yakola ki? Abaana bali wano babuuza bannyonnyole tebabimanyi Gambia abaana tebamumanyi. Era Munnayuganda ali wano ate nange nali mmanyi Bobi Wine yasinga ottibwa. Jamiru Mukulu mu nsi ya Uganda yasinga ottibwa atambula ne Museveni yandiyimirirako Jamiru Mukulu tayimirira. Saketi bannyonnyola nti yakola ki? Mboze ejja kuba yalula naye Jamiru Mukulu abasinga bamumanyi. Kati gwe eno gye babasibidde wali omulabyeko abeerayo wali omulabyeko. Jamiru Mukulu Jamiru Mukulu waba agenda okukuba essimu abasibe muyingira. Jamiru Mukulu wayogera assalamu alaikum abasibe bonna baddamu omulundi gumu assalamu alaikum ne bavunnama. Naye gwe Jamiru Mukulu omumanyi oli mulala n'erinnya lye bamuyita Mukulu. Alina ekigambo kyakozesa mubaleke tujja kuddayo tubakube nga bwe twabakuba mugume awo aba bagumiza ne muddamu lumu Yesu. Jamiru Mukulu abasibe beegomba okulinnya ku baasi eyo. Jamiru Mukulu si kulinnya baasi ye tosobola nagirira naye ekkubo lyatambuliddemu abavaako emabega n'abali mu maaso temuyibe. Ebeera konvoyi era ababeera mu luzira Jamiru Mukulu wajja bamanya nti Jamiru Mukulu atambula n'okusinga Museveni era mu kkubo ababoda babafuna bufunyi mbooko kuva luzira gwe basanga mu kkubo mbooko. Jamiru Mukulu tayimiradde okusibamu emmotoka etambulira ku peesi emu. Wuyo yanfumbiranga mu ddwaliro Nsereko oyo yanfumbiranga namusanga yakoze obusobe bwa myaka ena wuuyo omuleetako okuwane tumuwane ku simu namuleetawa yabali wansubye difairo lwakuba tugenda muzza kati leero emboozi twagala yo namatubala nze yeri mukutunyumira naye sookoleke nina kyembuuza nina kyenjagala obuuza gundi Umaru baamusalira tebannamusalira ani Umaru Seeka Umaru nga bagamba nga tebakyayita na Jamiru Mukulu bagamuleeta omukulu bamwetaaga aba yakawumulamu wali mumuleete osaamwetaaga aba yakagiramu gwe ng'essimu si yakusimbira layini nga bano bakakyera ababba obusimu bw'abantu ye ayitawo buyisi n'akuba n'agenda ku WhatsApp n'amaliriza emirimu gye n'avaayo. Kugambye waba n'afuluma wasula ajja kuba essimu ababadde bakuba mu bisazaamu ate temuyimirirawo ne muyingira n'ayitaawo nga wakalu kati abayimiridde sayidi ero bali mu madinisa na assalamu alaikum n'owulira audio na ate bwagamba nti Madubala njagala akuba essimu okumala emyezi esatu weebala kombadde nkeerabye n'enzijja omusirikale n'agamba mbu ate tokkuba nengenda ne mugamba omusirikale bamukyusa ne bamuwa transfer n'agenda ku prison endala. Ne wagamba bakutungire uniform empanvu nga bazigaana yadde toli mukulu obyambala. Oyo Jamiru Mukulu. Gwe kati okay
kati abasibe begomba nnyo okumulaba osa atwale komera atya ate musajja mulungi yidi bwetuuka basala ebisolo naye olowooza nti atiibwa alina empaka mboba alwana omanyi omugonvu atalina nafujjo nti yali akubye ku muntu oluyoba okumuvuma Troy anti ono yakuba radio mutuba nabo bonna abo bowulira bbi w'abaana nkunyumiza abasajja be natunuulira abo bakaceere naawe tewali wano awanise ebbango tewali wano mukomera weebwa respect oba gwani oba oli eddi mutwe oba oli mufumbire obaani n'asibiddwako n'akimanyi n'omusirikale ali kuno byenjogera mazima ate okero omumanyi wali musibe likiwuliriza okuva ku Jamiru mukulu balawo emirundi 10 otuuka ku mulala anaweebwa ekitiibwa okuva ku Jamiru mukulu Salimu yaddako Salimu yamyuka n'okumyuka alinga yeyerusa kati asula yekka mu ruumu egi mulimu TV flat bweti mulimu omufalisi n'amufumbira waali halya nkoko Jamiru mukulu asalawo n'asalira abasiraamu bonna ente ku Yidi gaje kati gwe likiwuliriza waliwo abasibe abali e Luzira